ekumi n'ebitaano tewabimalayo kati pointi ebadde egamba ti al i'tida'u ala amwali zawji al mutawaffa li zawjati okulumbagana emmaali y'omusajja abeera afudde n'aleka ki mukyala kikyamu weewalirenga ddala okukwata ku maali y'omusajja abeera afudde baganda bange abantu bwetufa ensonga lwaki emmaali eno allah tabaraka wataala yagigabira abantu ab'oluganda lw'omusajja ono oba omukyala ono omuntu bw'afanga kakande nga nafudde wallahi batono abaddamu okunzijukira mutegete kakati muwe muli wano mwina abaali bamaseeka bammwe nga mubagala naye amazima googerwe mumwe tewaliwo wanaamala omwezi omulamba nga taweza ku Abdulkarim Center taliwo wali tewaliwo amala omwezi nga talowozeza ku Abdulhakimu Sekimpi wali ye abaana b'abasajja abo bali luddawa kati omuntu bw'afa agenda asanguka mpolampola mu mitwe gy'abantu naddala abaali ab'emikwano kati allah kyava akwata emmaali ye n'agamba nti esigale mbantu be bayambeko akakabanga kene bemayambyeko wa inqalla nibebera tono kati bwova ebbali nojja n'otandika okwefunza emmaali y'omusajja n'ogirya alese abaana alese maama we alese taata we ihtiyalu omusajja obeera omunyazi ekitateekeddwa kulabwako mu umma ya busiraamu naye emmaali yaba nze waliwo omukyalo omu ali ku kyeyeeyo yalinga muyizi wange ebiseera ebyedda nemmanya nti baawe yafa bambi saba allah amunyweze ali eyo mbawarabu abonaabonereyo mukazi mukulu akuze nemugamba nti owange oluwa nangamba sheekhe ndi mbawarabu wagendayo okukolayo ki nangamba nti munange omusiraamu yafa nga bwe wamanya bwe yafa nandekera abaana naye buli kantu konna akaali badde kayamba abaana abooluganda bakatwala ne bansindiikiriza najja kunoonyeza abaana bange school fees ali yabonaabonere oli musanyufu essanyu likutta toyina mutabaana gonna emmotoka ovuga mpya mu maali y'omusiraamu ojja kukisanga mu maaso ga allah nga kyali kinene allah yagamba mu qur'aani kitiibwa waliyakhsha allaziina law taraku batye nnyo abo nga ssengaabe babeera balese emabega waabwe dhurriyatan ezzadde nga linafu nnyo teriina keryesobola yagamba allah nti kitye nnyo wansi allah.